Robert Kyagulanyi Ssentamu akulembera ekibiina kya nup akulembeddemu banne bwe baddukanya ekibiina kino okusisinkana ababaka b'amawanga okuva mu mukago gwa European Union. Ensisinkano eno tekkiriziddwamu bamawulire kyokka tutegeezeddwa ng'abakulu mu nup bwe bayanjudde ezimu ku nsonga ze baagala zitunulwemu omuli n'ekyokuba nti obuyambi obuva mu mukago guno oluusi tebutuukiriza bigendererwa byabwo. So tubagambye nti katusuubire munaagoberera obuyambi bwammwe buno kubanga mubuwaayo buyambe bannayuganda aba bulijjo naye ebiseera ebisinga ate tebubatuukako, abali waggulu eyo be babubba. Mu nsisinkano eno, ensonga ezikwata ku ddembe ly'obuntu nazo zibadde ku mwanjo. Abantu batulugunyizibwa, abakulembeze, abantu ba bulijjo bakubibwa, bangi battiddwa, bangi bali mu makomera awatali musango. Ssennyonyi omwogezi wa nup agamba nti bajjukizza abakulu bano okusigala nga amaloboozi gaabwe gavaayo nnyo ku nsonga y'okulinnyirira eddembe ly'obuntu. Mumulabayo ekikyuka bagamba of course nabo balaga okutulugunya abantu kweyongedde, abantu battibwa, bakubibwa naki. Katubagambye nti amaloboozi gaabwe geeyongera okuvaayo kubanga nabo balaba nti embeera yeeyongera kwonooneka, so tetwagala basirike busirisi. Waliwo abalowooza nti yadde ensisinkano ng'eno ey'olwaleero zitera okubaawo, ebibala ebivaamu tebitera kulabika. Juma Kirya, NTV ku ssaawa emu.